Butelevu oli ku Soul TV program omonye ku macha yagenda maso enchalero amayanze tusema Apollo mu studios ndine mwami Nsube Richard ya myuka omogezi wakakiiko kebyokulonda mu gwanga gatunulide entegeka zakakiiko bayimiride batya mu kisera kino nga bakamaliriza entegeka oba okusonsulamu abo abegwanyiza ebifo bya government ezebitundu nga batunulide ebifo ebya members of Parliament nakuzo mwezi 12 ne 13 zenaku ezokusonsulamu batugambye nti kusonsulamu entegeka zijja kuba ku districts 16 eza egwanga Uganda naye twongera kwetegereza n'okubuuza biki ebyetagisa embeera eyo egenda kwasaganyizibwa etya mu kiseera kino ekya COVID-19 obolyawo n'ebyewetaaga okumanya gwe ategeka okwesimbawo obikoleko nga bukyali oleme ate kutataganyizibwa kusaawa esembayo nga kaseera katuuse obolyawo nga olina by'otategeka mu budde. Nkwaniriza natera mu kitundu ekyokubiri Bwana Nsube Richard, tugende mu maaso tubadde tumaliriza ku nsonga y'ebyetagisa obolyawo ne guidelines simanyi oba olina kyoleseeyo ku nsonga ezebbiri guidelines n'ebyetagisa obubanga wakwesimbawo ku kifo ky'omubaka wa Parliament. Kati esira kandise nnyo ku guidelines. Guidelines zino kitegeeza emitendera gy'olina oyitamu oba by'olina okukola before, during and after okusunsulwamu nominations. Nga bwenjega tugambye nti olina okubanga oyambadde mask. Mask eno tegenda kubeera kugwaze osunsulwamu yekka. Ab'ekikiko by'ekulonda abali ku nomination center balina okubanga bambadde mask. Nga nawe buli omu kangamba alina okubanga yambadde mask. Nga waliwo social distance singa waliwo mujjuzo. Ekirala walina okubeerawo nga tunaaba engalo center oba naabira engalo buli ayingira alina onaaba engalo ne sabbuuni buli ayingira ku nomination center. Era tugambye tulina okubanga waliwo sanitizer. Byolina okutunulira ne bwanga gwe kennyini agenza osunsulwamu tobirabawo, you have a right to raise an alarm or to complain. Walina okubeera nga waliwo sanitizer. Jukira tukwata ku mpapula nnyingi. Yes. Nziza wano ku Soul TV mbaye nakatuuka ne naaba engalo ne mumpa sanitizer era ne mumeka sure nti tulina social distance. Kwana bawugira omukono nange nenja tetukola ki. Kati naffe bitukola ki. Naye tulina kye tugamba nti bw'obanga omaze osunsulwamu ng'oyagala okukolayo kapata akatonotono okwekulisa kubanga it is in order. Polisi gigambe nti oluva wano tugenda wali ku Soul TV oba ku gardens kubimuli tutulewo abantu baffe 10 era tugenda kukola polisi tejja bagana emanye nti gardens ezo zirina okubeeramu abantu 100 nebanga muli abantu 30 tekina buzibu. Polisi ebawe protection eba guiding tetukigaana. Era ne mu campaign twabagamba abantu tetugenda gaana abantu kola campaign. Campaign muzikole nenga ziri regulated. Nga polisi ogikoze eki laris ziri regulated. Kakati nekine kya mu guidelines mu nominations wali abantu ababulidde time abatugamba nti bobanga ogenze osobola n'ogenda ku Soul TV nobagaba nainzo nga tebana ku nomine kunsunsulamu nja kweyogerako. Era tugamba nti ogera n'obukinga airtime ku radio ba ku TV ne weyogerako sinti oli campaign ninobuulira abantu bannaye bakoze eki bansunsuddemu ekyo tekigaana. So kati guidelines ezo tugamba nti bwanga ojja mulina okuba batono. Emmotoka zina okubeera 2 mulina okubeeramu abantu 3 yambala mask kola social distance naaba engalo sanitizinga ebyo kasita okola ebyo gye tuyita SOPs twewale nnyo ekintu kye bayita COVID-19. Kati awo ze guidelines entonotono nga benzisamarizinze requirements zonna zoogeddeko era nyiza okuddamu titwagala A-level ekitono twagala okubanga osasudde sente miliyoni 3 mu banka ziri non-refundable. Sinti wengenda nemererwa okusunsulwamu nzira mu banka nezimpa kasita osasula poteya
tezikomawo ziba zigenze gondya URA ekirala no funa abantu bokumi abakuwagira tutaba supporters abakwendosinga balete bafune ojja kujja nabo ekirala mega sure nti ogenze ewo mulamuzi simanyi bwe muyita magistrate simanyi bwe namuyita mugundi omulamuzi era abeera mulamuzi omubulire akutereko stamp kubanga buli kyoyogedde kyonna kiri muki mu mateeka ofune official agent wo omuntu akuli ku lusegera agenda kukolera buli kimu naye omutuwe bwobanga oli wa pate genda pate ekole ki secretary general oba omuntu yenayina ali authorized by that party akuwe flaga ogikole ki akakase kasaba kuba mu stamp nabaga nti ono yewaffe ffe tujja kugaana bwobanga oli independent kola byonna jankola olunaku ne tuba tukuverifyinze tetukuwa kabonero tujja kakuwa ku lunaku olwaki lwe tukusunsuddemu I think byebyo byetusogambako ebitonotono ebintu bino bingi byoyogeddeko byetaagisa ne procedures ekiri let me emphasize this olina okubanga oli mulonzi ekyo kikulu kubanga scenarios nyingi omuntu ajja n'akola buli kimu tugenda munoonya mu register n'ebipande yamaze dde okukuba ataliimu n'okubanga oli mulonzi mu register zaffe okay ebintu bino byetogeddeko bingi konsani yange ebadde nti abyetaaga okubifuna waliwo entegeka yonna ng'akakiiko k'ebyokulonda okulaba nga omuntu kati bw'abanga abyetaaze oba awuliddeko nti ku Sol TV badde babyogerako wasobola obisanga okubifuna ebintu bino nga bwe mbadde ngambye nti information wonna weeri naye awasooka district zaffe 146 ziri accessible osobola zituukirira n'ogenda n'obagamba nze nsobola Richard mbadde nja kufuna ku information ekwata ku omuntu akwesimbawo kuba member of parliament bajja zikuwa zonna ne bw'oba ogenze nga toyagadde kwesimbawo nengo olina kyobuulizanga Apollo yesimbyewo taata wange Apollo ba muganda wange so ogenda mu kakiiko ne mbabuuza kino ne kino tukikola tutya nenfuna information eyo tulina kye tuyita omutimbagano gwenayogedde ogwa www.ec.or.ug ogenda buli kimu kyoyagala ku electoral commission ebikadde n'ebipya ojja bisangawo bwe kiba kiganye ku kitebe osobola okujjawo tulina office ya PR esobola okukolako bonna kakiiko basobola okugaidinga ne bakugamba nti kino ne kino ne kino kikole boti ne boti information eyo nayo nawe eri. Alright, ndoza twogere ne ku mbeera eya abamu ababadde ensonga ebadde mu parliament ey'amannya ndoza gikonyewo katono ku mutandikwa katugikatirize bulungi ey'amannya agatafaanagana agali ku biwandiiko eby'obuyigirize nga tegafaanagana n'agali ku national ID si kyekyo bw'obanga ekintu kino tukiremeddeko nnyo lwakubanga tumaliriza nnyo nga tugenze mu kooti ne tugenda mu miliyoni 4 miliyoni 5 miliyoni 6 mu by election lw'amannya kubanga etteeka we liri nga ligamba nti mwami Apollo Tusiime ebiwandiiko ebiri ku academic documents zo olina amannya 2 Apollo Tusiime nebuze wano ku SALT nojjayo erinnya lye baali bakuwa mukyali muto Richard nene libuliraawo kati bw'okuze noga erinnya lyange kandikola ki kandiza obujja noganze Apollo Tusiime Richard era nogenda n'oliwandiisa munira era bujja wano okusunsulwamu n'oliteekako amannya aga 3 kati bwe tukusaba munira ekitegeeza ligenze ku ID ku national ID bwe tujja ne tukubuuza wano nti naye bannange nga senior P7 senior 4 wali Tusiime Apollo ate nkyana edda bwe nakulamuuka awo taata wange nange neno lyali linnya lyange nendikola ki nga tugamba tetujja kunominatinga kubanga abantu banjawulo aba babiri banjawulo bafuuka batya omuntu omu nti olina ogenda mu nnira
n'oteekawo no raising gundi eyo nira nekolako ne bakufunira lawyer lawyer n'abigoberako bulungi erinyo ne baligazeetinga negenda mu National Gazette mu kyapa era maludi gazeetinga n'otuleetera n'ogamba bannange kyetuyita deed poll okyusiza ki okyusiza amanya mu process ki entuufu kati wana amanya go tufe tuyinza oba tugamanyi wano era nga Soul TV tuba tukusasula tusasula amanya ga 3 neffe akakiiko tugamba academic documents ziraga muntu mulala kubanga ziyinza okuba sizizo nekirala tulinawo okubuzaabuzibwa abantu oyinza okubanga gwe ku academic documents so surname watayako Apollo other names notayako Tusime ate bojja wano ku nomination ku surname notayako Apollo other names notayako Tusime abantu banjawulo kubanga surname ino kubanga nebe gabera abiri nenga gachuka bwega nenga gachuka Richard Nsube banjawulo mubira temuzibwaza ko sikuzibwaza bintu eteka berigamba kubanga lwitwa kubuza surname yo ye gwani surname chengamba nti mu NIRA jitwa kufuna national IDs bwanga bangazetinga mu order ndala era nayo jobotuwa eyo yenyini gye mwetaaga kubanga kasito kyusamu bwoti kati kankuwe kyo kulabirako sema bakyakyukamu bwobanga mobile money nkuweereza nga bakusasula sene nga gwe Tusime Apollo naye mu system katumanga katina kuzino government esasulya ku mobile money kituta e-cash bwebanga ekuweereza ne balaba Tusime Apollo nenga atefa akakiiko twawayo Apollo Tusime tebajja kusasula wabera wendowooze ganti abo babiri banjawulo era so anotwala mu kooti nogamba nze amanya gange simanyi oba batulaba ensonga eyo era badde njagala nnyo bagite kubanga sintu tulemesa abantu nawudde parliament ndozagezaako kikola kasa bakiyisa tetulina buzibu naye twagala gobera tteeka tuleme kugenda nnyo mu by elections zino zetusobola okwavoidinga nga bukyali tulabyekusibwa abamu abagundiivu nga bamaze n'okuwangula akalulu nga batudde ne mu parliament ng'ogenda okulaba nga bamugyeyo olw'okuba nti amanya teyagasengeka bulungi oluso oba okikola nga olwakutunulidde ali eri akulinze amanyi oli w'amaanyi tasobola kulwanyisa wano naye akamulinde wali ayitewo so kiyamba gwe okukikolako nga bukyali era nesaawa zino okyeba nga kyosobola okuddamu n'okikola nga bukyali kooti osasudde baloya osasudde ki ate muze mu by election nafa akakiiko twagala ku avoiding ebintu webityo naye nga tugoberera etteeka bwe ligamba sebo atulaba ku Soul TV program munye ku makya egenda maaso olwaleero tuli n'abakakiiko ka ebyokulonda mu ggwanga Uganda Electoral Commission batuyisa mu ntegeka nga bwe ziri n'okutulaga waawe batuuse mu ntegeka eyo n'ebyetaagisa oba oliawo bw'obanga oyina kyewegwanyiza ekifo ky'ebyobufuzi mu kalulu akaddako akabbira bino batugambye nti kiyamba gwe okulaba nga weetegeka nga bukyali ate sawa webeetuuse weewaawo obeeri nga omaze olina byonna ebyetaagisa oleme okufuna obuzibu ku ssaawa esembayo ate n'okuba nga omaze n'okulondebwa ne wabaayo omuntu avaayo n'agaa nti ono yawulondebwa mu bukyamu ate n'obeera ng'osubiddwa oba oliawo ensimbi ebyonoonese n'amaanyi g'otaddemu mu nsonga eyo kyetugendako mu maaso okwetegereza na butya akakiiko bwe keetegese okulaba nga katuwa free and fair election eyo ensonga enkulu actually gye tugenda okuwumba nayo gye tugenda eyo maaso oteekwa okuva wano ng'otukakasiza nti ku mulundi guno akalulu kajja kuba free and fair kuba bino byonna ne betubikola ne betutuukiriza ebyaffe civic requirements byetuteekeddwa okutuukiriza naye nga ku nkomerera akakiiko tekatuwadde a free and fair election mubeera temina kyemukoze ndowooza nga naye nga tunagenda mu break akakiiko bulijjo bulijjo tuli free and fair
Jozi twayongezaako nerya independent kuva dda tuli independent eyo kyali nno kitegeeza nti oba oliawo emabega eri tekaali nnyo yali recommendation eya one of the few recommendations abantu tebatera okuwaayo nga kalulu kawedde otugamba tugitume the independent okukigumiza the independent kwali kugumiza bugumiza kyali tekitegeeza nti esebo okay ndoza tubuulire ndoza ensonga yemu gyoyogeddeko wali nalabyeko abagundiivu abakulu Robert Sentamu Kyagulanyi Mugisha Muntu ow'ekitiibwa General Major General ne Lieutenant General Henry Tumukunde nga badduse okukola ezo deeds ez'okutereeza amannya ndowooza bwe bukulu obuli mu nsonga eyo era tukubiriza nnyo abakulembeze nida ogambye nti okikola ne kooti okikola naani okwo eyo deed ogenda soka nogenda wa nira nobatereeza nti omanyi kati nira yo kasita ogendayo nga bakoze obuzibu mu linnya obanga go abawo erinnya effu obanga yali ayingizaamu bubi nokkiriza kadi yo n'ogijja okozi bakubuuza eno kadi yo kasita okkiriza n'ogitwala ebisigadde baba tebakyalina ekiri ku national identity card order ey'amannya eri ku national identity card yenkulu ate erina okuba nga eri mu ku academic documents zo kati wano mu kupapa wano nga twewandiisa wali be tutaafaako nnyo tetwamanya bizibu bisobola kukola tukwatira mu maaso eyo kati Nsuube Richard nyinza okuteekako Nsuube Richard ndi mwagizi wa Villa nteekako ekigambo jogo waliwo amannya ago aga business kati wendise nga tubulimu apita jogo nendisaako naye kati nesimanya buzibu bugenda maaso bugenda beera butya kati bwe ntuuka okwesimbawo ne basaba academic documents nga kuliko Nsuube Richard naye ate nga kuno kuliko jogo kiba kitegeeza abantu banjawulo nino oyita mu process ogenda nembulya nira nira nekolako nenfuna lawyer wange lawyer nabigobako ogazetinga ki erinnya eryo ne bali gazetinga kyetuyita process did poll nga wala abagundi bwe bazikoze naye mbadde nkubiriza abakulembeze bwe bamukola ebintu bino n'abalala wansi muba because abantu babawuliriza nnyo n'abalala mu encouraging magaye banne abatanakikola muddeyo mukikole ki mukikole kubanga buli bakunga noli n'agamba katola kye bakoze kino kigenda ne mawulire luzola bakitadde ne mawulire abantu abamu bakkiriza nti kitiga kintu kino kiki akakiiko sinti ke katulemesa ne process bwekola ki bwegamba n'abalala bano abakulembeze encourage others to go and follow the same process okuba to make sure nti baba nominating. Okay, tugere ku nsonga y'obubonero twakirabyeko mu nsonga y'okusunsula bagwanyiza bifo mu local governments. Ng'obubonero bubaweddeko electoral commission ensonga eyo temwagirabirawo nga bukyali. Netuwulirayo nti n'abamu obubonero bafuna bagenda okusanga bwatwali simanyi ojja kutangaza muka ensonga ey'obubonero si ngabo abantu ekifaananyi kye bassaawo si bwe kyali tulina obubonero 10 obubonero 10 obwo nga tugamba nti bw'obanga ozze mwami Apollo ne weesimbawo ku bwa Lord Mayor ne bakuwa akabonero nze bwe nzijja ku bwa Lord Mayor mu kifo kye kimu bwe Kampala bajja kumpa akabonero akalala sika okoze eki kati nga tugambye kizibu nnyo abantu okujja ku ofiisi emu eyo nga bonna basukka 10 jukira waliyo aba political party kati ba independence okusukka eki 10 naye mu scenarios nti kibadde weekindi twali twakyetegekera nga tulina obubonero bulala 10 extra era tulina n'obulala obuli official nga faaba bukola ki kati abantu bajja wano e Kampala mu Kampala ne Wakiso nga abeesimbye ku independent ku kifo ekyo basukka 10 basinga bubonero muwendo ogusinga kati ne bagamba bana obubonero bukoze eki buweddewo netugamba afa akakiiko twakyetegekera dde netusikayo obubonero bwaffe obulala 10 netubuleeta netububawa era netugamba era ne bwesukkawo nga buli kuba kizibu nnyo abantu independent ku ofiisi omusukka 20 ne bwe kibanga weekiri era tujja obula official symbols
from the Electoral Commission. Gutojja nakako nti nze ndi mubazzi nzize negundi yange. Electoral Commission oba akakiiko ke kakuwa akabonero akali official. So kati ensonga yali kituufu yali wula abamu bajja obonero nga babukoze eki nga babututte ne twakitegera mangu ne tujja obonero bala 10 ne tubusound si olwobudde nyizo obutabasoma nenga kino we have 20 in total 20 symbols ne tugamba tususe mu 20 tukyalina obonero bulala. Mudakiike munga tutegeka okumba program yaffe ntegeka kyeze enjawulo eziri awo maaso ez'okulonda nakitegeddeko nti waliyo nga special interest groups bikyebyo nominations sikulonda ez'okusunsulamu awo kumpi awaawo nominations tulina ku district okulonda gye kuli kugenda maaso twatuse ku district level tugenda vaawo tugende ku regional level tumale tulonde ababaka bataano abagenda okukiikirira abakadde baana baabataddeko abavubuka bulijjo gye bali n'abaliko obulemu n'abakozi kuno twayongeddeko bataano process ezo ne regulations already tuzikolako from regional level to national level kuli bwe naliyo neŋŋamba twava ku village twava ku byalo ne tugenda ku miruka ne tudda ku gombolola tudda ku district naye akakiiko ketegese katya oba saagala kibuusa amaaso fe akakiiko kuva dda akalulu kaffe kali free and fair katulende mu kamera akalulu kaffe kali free and fair era buli lwe tumala election round nga tumaze okulonda tuna kyetuyita general audit tuddayo ne tukuba mu ttooki kyekiganye kikye tukoze obulungi wantuteezaawo tutya ffe tugamba nti buli omu kasita aba nga ayagala akalulu akali free and fair si kakiiko kalina okwagala buli omu kasita aba nga oyagala akalulu akali free and fair follow the guidelines follow the constitution bwe tunaakola ekyo akalulu buli omu tujja kavaamu nga teri ayomba assurance nti mugenda tuwa akalulu akali free and fair do their part and play their roles. So it's not only solely the responsibility of the Electoral Commission. Yes, sir. But also all all stakeholders, political parties, security, akakiiko ffe nyini and any other. Sibula abatulaba tuve kumpeho. Abatulaba n'abatuwuliriza mwebale nnyo kutuwa budde buno. Njagala kuddamu okukikkaatiriza nti nga 12 ne 13 tulinayo okusunsulamu abagala okwesemba okuba member of parliament. Era kigenda beera mu buli district eri mu Uganda tulina district 146. Gendayo okuva ku ssaawa 3 paka ssaawa 11. Funa making sure nti obuukinze obudde bunaagenderamu okwa-avoiding omuvuyo. Guidelines tukuwadde zonna zigoberere. Bw'onaakola ekyo teri agenda buli omu teri agenda lekebwa bweru. Yes, atulaba ku Soul TV program munye kumacha bwetyo bwetambudde nkyaleero mbadde n'abakakiiko k'ebyokulonda mu ggwanga badde ne mwami Nsube Richard yamyuka omwogezi w'akakiiko ako tweyanza nnyo ssebo olwakadde n'okulambulula okw'enjawulo kwokoze ku nsonga eyo. Webale nnyo bale ddala mwe twagala nnyo. Abatulaba katubagalize olunaku lungi ne tubajjukize nti Independence Night yankya ssaawa 2 tujja kubanga ekintu kyabanga kitandika wano paka ssaawa 12 olunaku olwokutaano enkeera. Tovaayo gy'oli tojja wano ku kitebe sigala gy'oli genda ku mikutu gyaffe Salt TV, Salt FM n'emikutu egya social media gyonna egya Salt Media. Ojja kubanga osobola okugoberera byonna ebigenda maaso mu ntegeko eyo eya Independence Night. Amanya Steam Apollo nkwagaliza olunaku lungi n'enkya weetuli ebyobufuzi bwe bitu bitambula wetegeke nga bukyali oleme ate okufuna ebizibu nga akadde katuuse obanga otegeka kwesimbawo oba ekifo kyonna eky'ebyokulembeze. Tugenda mu kiseera eky'ebyemizannyo ne bwana Mugerwa Geoffrey sigala ku mukutu n'ekyengamba covid yakyaliwo kakakasa nti omaskinga up onaaba engalo ate keep social distance. Beera bulungi, welaba.